ngalusangiwa masekati ga Kibuga Kampala wabulange Embeera lugudo no jalulimu yennyamiza olwebinye binene ebijjuddemu ekiviirako ebyentambula okugotana ku lugudo luno anti nga buli omu agezaako okwewala ebinnya bino naddala ab'ebidduka. Abantu abalina business zaabwe ku lugudo luno bagamba nti bakyakolera ko ddala olw'embeera embi y'olugudo luno gye lulimu nga lwabagobera ddala bakasitoma naddala ab'ebidduka era nga bangi bafuniddewo obuzibu naddala ab'ebigere ssaako n'ababodaboda olw'okugwanga mu binnya bino. Tusiiba wano abantu bagwawo abasaabaze nga babaweese bagwa kwete ekinnya ku pikipiki olw'okusala ekinnya ate wakati kiwanvu emmotoka zitomera abantu kati kkubo lino lyafuuka ttuwe buli wanuwe n'eriri ttuwe n'osonga omuntu bw'atuuka wano ku mmotoka asala ddewa sayidi eri asala ekinnya e tosobola kuŋŋamba nti kesiseerongoosa ekibuga n'ekwata abantu ng'ate ebinnya biri bwe biti ekinnya ekyo waba okitunuulidde ti ne baminisita bayitawo n'abantu ffenna tuyitawo naye tewakyali wa bigere asobola kuyitawaawo nga bali mumalo Singa bali aluwa naluwa singa kampolo kunyirira. Meya w'ekibuga alodi meya. Siko okole omulimu. Ate bw'otuukako ku luguudo lwa Saapolo nga luno lulimu ku ezo enguudo ezimanyiddwa ennyo mu Kibuga Kampala eziri mu mbeera embi ennyo abantu abawangalira ku luguudo luno batutegeeza nti bo baabivaako dda nga basalawo okulya nfuufu buli lunaku olw'embeera embi oluguudo luno gye lulimu. Ebinnya bibalemye balifuule ennimiro tusimbemu ebitooke ekkubo libalemeredde. Ekyane eggulo bavuugula batuza mu binnya bavuugula baza mu binnya kati tuleke batusimbemu ebitooke. This is capital city. Eno ye capital city yasooka mu Uganda kyovula abagiyita Old Kampala. Sebo tuli Old Kampala wadde eringa Saapolo nye ne bw'osoma wali eno tukyali mu Old Kampala. This is the first capital city of Uganda. Naye look so tetukimanyi politics yakola bino era tumanyonnyola abatuuze naye tusaba politics eve mu services z'abantu. Embeera sinnungi eri mu Kampala ku binnya bino naye tewali nnyo kyamaanyi kuba embeera zammwe zonna tuzitegeera mutukalakata ate ne mutuyitamu ne mutuyambe buyambi ebisigadde byonna mu bikole ne mutukolera amakuba abakwasaganya ensonga ezikola amakuba naye batukola amakubo ebyuma byabwe bifa piki zaffe tunovugira muno naye ate otuka musawazi nga gamugo okumuluma ate nayo kenyini gwavuga omugongo gwa okuluma bano bagamba nti ate bwegutuka mu buddo bwenkuba gujja bagira olw'ebisoto ssaako n'amazzi agaligama mu binnya ebiri mu luguudo luno era nga basinzidde wano ne basaba bekikwatako bababuulire babbo babeerabira nga tebali mu Kibuga Kampala. Tuufu efuumuuka ng'egenda mbi okulya ate n'okunkuba amazzi bankuba nnyo amazzi emmotoka zigenda ne zigwamba nnya kale bituyisa bubi sirulungi n'akamu nye bw'okola enviirizo ozisibako kitambaala tosobola kunyirira obeera bitambaala bitambaala okuva January okutuuka December lwa kkubo. Meya wa division ye Makindi ali mu lyannyama agamba nti ebyobufuzi ebiri ku City Hall nti bye bimu ku biremeseza ebizibu bya bannakampala okukolebwako ng'oggyeeko enkalana ezibeera ku City Hall naye enguudo zonna ezaali meja zaali zimaze okufuna bakontrakita nga oluguudo lwa mukwano oba gye tuyita 8th Street lufunye kontrakita, oluguudo lwa Salama nga lufunye kontrakita, oluguudo lwe Luwafu nga lufunye kontrakita, Kayemba Road nga afunye kontrakita ne Queen Ziwe. Naye nga Loodi Mayor wayagala accountability namwandiike wa IGG ebyo byonna ne biyimirira kati mwaka mulamba. Osanga twali badde financial yeno oba ekisanja kino tuganyuddwamu ate nga tuloobinga bintu birala. Naye kati ekirungi tikafeera tuli ku peji emu buli omu ayogera nguudo accountability gye yafiira nange saamanya. Ono asabye abakulu ku City Hall ensonga za Kampala okuziggyamu ebyobufuzi wabula bakolera abantu era nga wanagumiza abantu nti enguudo ezisinga obungi bagenda tandika okuzikolako ssaako n'okuziddaabiriza emberedde mu nteeko. Service delivery tebagamba kaanira mu kanso. Service delivery kwe kulaba ng'okyusa obulamu bw'abantu. Service delivery eva mu mpapula zino mira kanso za mwezo nekkirira ku ttaka. So buli w'obeeranga mu kanso manya nti service delivery gy'okyokola kigenda kuyamba omuntu wa bulijjo. Ono ayajja mu musana, ayajja mu nkuba, mu bitoomi, ajja n'alonda. Tulina okukaayana nga bwe tugenda ku ground. Tulina okusaba accountability nga bwe tugenda ku ground. Ye mulyannyama. Omwogezi w'ekitongole kya KCCA Simon Peter Kasiate agamba nti emirimu gy'okukola enguudo mu Kibuga Kampala nti bannakampala bennyini abamu be bagizingamizza ng'abamu tebaagala kuwaayo ttaka lyabwe so nga mulimu enguudo ezeetaaga okugaziya. Tunatandika okukola mu mwezi gwa February ne ku nguudo ezimu tetunatandika okukola kubanga n'ekirala eky'okusoomoozebwa nti abantu baffe tetunawaayo ttaka
ekumakubo gano gwa nagenda okukolebwa kubanga twabayitamu nga tukozesa abakulembeze ab'enjawulo mu ffo yaffe we tubeeramu mutuwe right of way oba mutukkirize tufuneko kubanga amakubo amangi gagenda gazibwamuko kati baffe bannakibuga abangi twazimba mu road reserve tubagamba mweyongereyo abamu mukyaganye amute mwagala kuwaayo ettaka lyamwe kwegamba naffe tusanze okusomozebwa okwo ono agamba nti n'embeera y'ekibuga Kampala okuli omujjuzo omungi nti nakyo kiviirako emirimu gy'okukola enguudo mu kibuga okutambula akasoobo gamba amakubo tulimu gakola abantu baffe tubasaba mutukumiikirize emukko nga tandike guno omulimu kubanga guno omulimu gugenda kutwala ng'emyaka esatu kubanga gana amakubo tugakola nga naffe bannakibuga mwetuli tukoleramu tetugambye bannakibuga bakifulumya ekibuga tukole amakubo bakomewo tukola nga bwe muyitawo ekyo kyetu okusomozebwa nti ne bwa wandyagadde okukola tosobola kukola mu speed eyo eyeetagisa kubanga ojja kusanga okusomozebwa nti oyina ate okulindako traffic jam n'ebintu ebifaananako bwe bityo. Nankulu w'ekitongole kya KCC Edros Kisaka ategeeza nti gavumenti yabawadde ku nsimbi okusobola okuddaabiriza wamu n'okola ku nguudo ez'enjawulo eziri mu kibuga Kampala. Ti enguudo zaffe eze mu kibuga tuzikolako. Katoja kwebuza nti lwaki mwali muludde lwakubanga twali tetulina busobozi naye government yavuddeyo ne simulula budget gye tulina okukozesa ku nguudo budget okusooka bali batuwaddeko katono nga batuwaddeko 10 billion zokka naye kati bayongedde ne baweza ekitundu ekyali kisigaddeyo ne tuba ntusobola okukolera ddala enguudo zaffe. Ezimu ku nguudo ezigenda okuddaabirizibwa mwe muli oluguudo lwe Salaama wabula nga Kisaka ategeeza nti luno sulwa kukolebwa lwonna nga bakutereezaako mu bifo eby'enjawulo okulaba nga lusobola okuyitako abantu olwo gye bujja lusobola okukolebwako lwonna. Ku nsonga y'enguudo ezirimu ebinnya Kisaka ategeeza nti bakwataganye n'ekitongole kya UPDF okusobola okulaba nga baziba ebinnya bino byonna. Tulina omukisa nti tukoze partnership n'aba UPDF brigade batukolere ku binnya byonna ne section repairs wano mu Central Business District era omulimu guno bagutandiseeko mu kiseera ekitali kya wala mugenda kugulaba nga gugenda mu maaso era tujja kugenda tugulambule mulabe omulimu guno bwe gutambula. Newankubadde nga mu kibuga Kampala mukyalimu enguudo ezikyali mu mbeera embi waliwo enguudo ezikoleddwako era nga zaggwa dda okugeza ng'oluguudo lwa Lingi Road olwetooloola olubiri lw'Emmengo oluguudo lwa Mwanga tu ssaako n'enguudo endala ezikyagenda mu maaso n'okukolebwa. Ronald Chiwesi, KTV Amalindirire.